Oluvanyo la Ethiopia ne Kenya okwefunga empaka zonna, ttiimu za Uganda y'abasajja n'abakazi zisobodde okubuuka n'omudaali ogw'ekikomo mu mpaka z'ensi yonna ez'omulundi ogwanamu ogumu eziyindidde mu kibuga Guiyang ekya China. Ttiimu y'abakazi enkulu esobodde okulwana n'eggyayo omudaali ogw'ekikomo bw'ekutte ekifo kya kusatu mu mpaka z'amatiimu nga Ethiopia ne Kenya zezeefuza ebifo ebisooka ebibiri. Ethiopia newangula mu byonna n'emidaali egya zaabu etaano. Mu mpaka ezasoosewo ez'abakazi eza juniors, Uganda yakutte ekifo kya kuna emabega wa Bahrain abakutte ekyokusatu ng'era Ethiopia yezeetisse. Daqui a pouco vamos ter a entrega das medalhas para as equipas. Depois, medalhas subindo ali as ugandesas para receberem as suas medalhas. Do lado desta equipa do Uganda, temos a Nyakizi Adero, Emily Shebet, Juliet Shekwell, Patrícia Shekwemoi, também a Nancy Cheptegei. In the men's junior, temos basajja ez'abato. Uganda ekutte ekyakutaano ng'eddiridde Bahrain nga zino ziwanguddwa Kenya n'eddirirwa Ethiopia. Baba bagenze ne ttiimu ya Uganda bamativu n'omutindo ogwoleseddwa, kye bagamba nti kyakuyamba nnyo ttiimu ya Uganda okwetekera empaka z'ensi yonna ez'okwetoloola ebyanda ez'okuyindira wano mu kibuga Kampala mu 2017. Mu bagenze ne ttiimu kuliko nankulu w'ekibuga Kampala Jennifer Musisi, minisita omubeezi w'ebyemizannyo Charles Bakabulindi, ssaabawandiisi wa NCS Jasper Ligawesa n'abalala. Frank Sirugo, WSTV, Kampala.